tumaze banga tubawa notices. Omwogezi wa kesi ya Peter Kawujo ategezeza nti nsalesali ya ulidwa bakinjaji abakulira mu lufula ya City abantu abuzaako saazo kagweko olwo lufula yiga olwo obukyafu bwe tuba tumuwadde guidance natagigenderako kiba kyangu nnyo okumukolako ng'amateeka bwe galaga ategeeza nti abakinjaji bano bamanyi bulungi ekyokukola nga kesi bweze bategeeza era bagenda kwesigama ku tteekerebwa obuyinza okulaba nga bagigala oluvala lw'okulemerwa okukula ku mulo guyita mu kitundu ekyo bweba tebaterezezza bafuna ekifekirala bayinza okusalira ennyama kubanga kino tugenda kukikkiriza genda maaso kino kidiriza abakinjaji nkyaleero okutuza olukiiko ne bategeeza nga batagenda kuva mu kifo ekyo abalumiza akesi sente abantu bye batenda ne bazibikira omwala guno nga sente bamugumba mwakatiriza abali wano olwaleero abataliiwo abaleeta ente okuva mu bifo eby'enjawulo akatale ka City abatuwa weekali kaggule era kaddukanya emiti basabye Kawujo aleme kulira mu ofiisi agende yalabe omwala gwe bagamba okulira munaku ebbiri bwe gufaanana bw'oba oteekerateekera abantu wenna kutuukawa gye bali ne bakunyonyola ebizibu byabwe n'obikola ki n'obitegeera n'obateekerateekera bategeeza nti basabye kubirendula ku nsonga zino eri kesi ye ssaako n'ab'ekitongole kya Kazambi ekya National Transport Corporation nga tebayambibwa balaajanidde Pulezidenti Yoweri Museveni ayingira mu nsonga zino kubanga ekifo kino kimirizaawo abantu bangi abantu ba wano baagala Pulezidenti Museveni nga ye yekka abo abasigadde tebaagala kumanya Ebyonga biri bityo Mmeeya wa Kampala Central Godfrey Nyakana asinkanye bamakanika abeegattira mu kibiina kya Uganda Mechanics and Engineers Association okusalira awamu amagezi gye bayinza okutambuza ebintu mu Kampala ensinkanye ebadde ku Las Vegas na Tete nga Nyakana asinzidde ono abakubiriza okukyusa ekifaananyi ky'omulimu gwabwe olw'omu ku bantu abagwekokola olw'obubbi ekifaananyi kino okola ki okukyuka n'embeera n'ekyuka Sente wa makanika bon Imran Sirwo ategeza nti ensibyo bukade bitane za President Museveni babwako bukade biri zoka ezo milioni ebitaano batuwa tufune buli division milioni kikumi ne twafunako milioni ezibiri ate sente wa NRM Lubaga Abdullah Kitata yenyamidde olwo abakulembeze b'ebibiina abali okuba nabwe sente eziba zibalirira Pulezidenti buli muntu yetuma gy'atali Robin and Natalie Nedda Batadeo bakusakide gule ino kulabukede TV